tuludde nga neetegese, tuludde nga abaweereza beetegese, era abaweereza bangi bagenda kujja, naye n'olwalo lwennyini tuli mu kisiibo. N'olwenkya obudde buno nga buvuddeko eddiba tugenda kukeerera mu kisiibo. Nolwekyo ekisiibo ke kabo ku bubonero obw'okweteekateeka, naye tetweteekerateekera mu kino kyokka. Tuze tusiiba ebisiibo bingi nga bitwambaza amaanyi aganaakola mu maaso. Kati kino ekisiibo kyetandise leero nga 3 nga n'enkya nga 3 mu lumu nga bukedde tugenda kukibeeramu. Ate ekyo ekya 2025 ennaku 14 mu byafaayo ennaku 14 bye twazikwata ze zaatuwa ettaka lino. Ennaku 14 era omulundi gwaffe ogusookera ddala okusiba ennaku 14 gwali mwezi gwa 8 mu mwaka gwa 2015. Okuva ku olwo twasabiranga mu kibuga eyo ku Bati Valley, ne tuyingira mu lugendo lwe bayita road to Canaan, ne tutuuka butereevu ku Canaan land nga tuli mu kisibo eky'ennaku 14. Ne twebaza Mukama otuwa naffe ettaka eryaffe mu kibuga. So okuva ku olwo 14 tituzivangako. Buli mwezi tusibayo 14, weewaawo mu Independence Night tumanya okulinnya ne tugenda mu nnaku 42. Naye twetegese. Ebimu ku birago okweteekateeka kwaffe kwe kuzza ebbali emmere, kwe kuzza ebbali amazzi, twekolemu omulimu mu mubiri, mu mwoyo, mu birowoozo